Bannakibiina ki National Unity Platform basisinkanye mu disitulikiti y'e Rakai mu kaweefube w'okukomyawo emitima gy'abannaabwe abayisibwa obubi mu kalulu ka bonna akaliwo mu mwaka ogwa 2021. Era nga mu nsisinkano eno we basinzidde n'okutongoza enteekateeka mwe bagenda okuyita okusonda ensimbi ez'okutaasa munnakibiina munnaabwe Grace Nalubega kkooti gwe yasingisa omusango ye kennyini gwe yali aloopye munna NRM omubaka wa disitulikiti y'e Rakai Juliet Subi Kinyamatama ogw'okubba obululu bwe. Bannakibiina kino bakulembeddwamu Habibu Buwembo Nakanjako Maxensia nga ye mukulembeze w'abakyala e Rubaga kwoteeka ssenkulu w'ekitongole kya Lubowa Sebina Foundation ekitakabanira enkulaakulana mu Greater Masaka omukulu Lubowa Sebina Javira n'abalala okuva ku kitebe e Kamwokya. Bano bagamba nti munnaabwe alina okugenda mu maaso n'okulwanirirwa asobole okusonderwa sente zino kkooti zeeyagala asasule munnakibiina kya NRM nga sente zino zimutuusizza n'okwekweka kyokka nga mu kuvuganya yali avuganyizza ku kaada y'ekibiina kya National Unity Platform. Abakulembeze bano basinzidde wano bo ne bavumirira kibayise eky'obutali bwenkanya obwayolekera mu kkooti za kuno ze bagamba nti zaaleka amazima ne zigenda n'ekikyamu. Temugwamu maanyi, omubaka ono gwe tuyina tumutwale nti muye mubaka owaffe ate wa muwendo, kuba olaba asobola okumobilizinga abantu n'asobola okusigala ng'alemeredde ku nsonga ne muwabaawo obusonga obutonotono. Tetubukiriza tumalamu maanyi, tulina okulabisa abantu bano nti tebaagaliza ggwanga lino, tulina okulabisa abantu bano nti mu nsi bagirimu ng'abayitamu abalina gye bakola ki gye balaga, n'olwekyo ffe abaawano tusigalewo nga tuli bagumu. Grace Nalubega ategeezezza ng'embeera eno gy'ayisemu ebbanga lino lyonna okuva kkooti lwe yamusingisa omusango bwe mumazeeko emirembe ate nga ne sente zennyini ezimusabibwa mukazi wattu zimwekubyampi talina na ssuubi yonna kuzifuna okuggyako singa bannakibiina baabavuddewo ne bamusondera. Embeera eno ey'omusango ntandise okuttunka nayo bukyanga nnava mu kalulu. Nitugenda mu kkooti, nituva mu kkooti High Court e Masaka, neneeyongerayo mu kkooti of appeal. Embeera yonna nga ngigumidde ngenda ngiwanirira okutuuka lwe natuuse ku pointi ya maze mwaka oguwedde nga gugwako, ne ntuukirira ekitebe ne nkiwanirira. Nitukubaganya ebirowoozo kubanga essente zaali zinsabiddwa zaali zikulukiza miliyoni 3 mu kaseera akate nga za High Court Masaka nga sizirina. Lundi guno bwe kyazzeemu ekyo kale kikomo kye bakuntumye ng'ennaku z'omwezi 5 ogw'omwenda, nasooka ne ntuula ewaka ne nkaaba mu nnaku nga bubiki, ne neebuuza kye ŋŋenda okuzzaako kuba nsaba okukutegeera na kati nkyalina mubanja bwa kamunya nta Katonda sigala. Mu mbeera eyo ne mpandiikira ekitebe ne mbategeeza ku mbeera yali eriwo nti embeera siki si nnungi. Nalubega wakati munnaku ategeezezza ng'embeera gy'ayiseemu bw'egenda okwongera okumenyaamenya bannakibiina emitima wabula n'ategeeza nga bw'atalina kigendererwa kyonna eky'okulabisa ekibiina ng'abantu abamu bawakasanke n'abakubi b'engalabi n'eŋŋoma ne baakajajjatta bwe bagenda mu maaso n'okubityebeka. Sivaayo kugamba nti ekyamazima nsaba buyambi, bajja kumukwanguzira. So ng'ate banantwala ebuzira kati abantu nga gumujja gamba lwaki Nalubega tayogera nitumukola ki nitumuyamba kati atulabisiza oyo buzira ate ejjukire bakutwala ebuzira nekkosi zeeyongera. Nolwekyo nze nnina okukkiriza nti olaba n'eggwanga Uganda lisaba obuyambi, olaba n'ekibiina ekiri mu ggwanga kisaba obuki, era naffe nga nnuubu bwe tuba tusabye obuyambi baleme kukitwala bulala. Nabo ensonga yange nga w'oyogedde bwe tutagikwata na bwegendereza bangi beegenda okunafu y'emitima. Abantu bagenda gamba olaba Nalubega ali bwatyo, olaba atuuse ebizira. Kale nze kye nsaba bannakibiina naddala bakama bange baleme kunfuna bintu oba ndabisa ekibiina. Nze siriwo okulabisa kibiina naye ndiwo okulaba nti ensonga yange ebbuka ate tusigale nga tutambula.
Yes, enkulu w'ekitongole ekitakabanira enkula akulana mu Greater Masaka ekya Sebina Lubowa Foundation omukulu Lubowa Sebina Javira nga yakulembedde mu kaweefube okusonda ensimbi zino ezitwaliddwa erakai okuyamba koko okudduukirira Nalubega asabye bannakibiina okusigala nga bakkakkamu nga bajjawo ebyo byonna ebiyinza okuyuzaayuza mu bannakibiina. Tukwate ensonga eno n'obwegendereza. Ate abantu baleme kugikozesa. Kutukuba, tukwate n'obwegendereza, tukwatire wamu, tulobinge, ne bwe kiba kyetaagisa muntu ku muntu. Tugende nga tulobinga. Abakulu bano abeesitudde okuyambako Grace Nalubega basabye omubaka omukyalo wa district y'e Rakai Juliet Subi Kinyamatama okwekuba mu kifuba asonyiwe Grace Nalubega sente zino nti kubanga obuwanguzi bwe yali ayayanira yagenda mu maaso n'okubufuna. Nansaba Kinyamatama bw'okkiriza nti mu parliament otuulayo obaka mbu wakafuna otyo oba wakafuna otya ffe mukumanya nti watunyigiriza n'okatwala olw'okuba mmwe mulina omukutu ogufuga eggwanga lino tukusaba otulekere omukyala waffe Nalubega tuddeka mulwaza abantu b'erakayi b'olimu wamusanga nabo omaze okuwangula obbi akalulu okatutte oyagala kumusiba. Kinyamatama yandi ekubye mu kifuba ne bw'aba ng'abanja n'otasindika bibaluwa dakiika buli dakiika waakiri n'alinda Nalubega bw'alifunamu kadiru kakutudde ye n'amunoonya n'amugamba nti nkoze ki ndeese muntu ali mu ofiisi ayingiza ate yagobagana n'ono aluuziize okumutima gwa nabaki. Kinajjukirwa nti kkooti e Masaka yasingisa Grace Nalubega muna NUP omusango gwe yali aloopye muna NRM Juliet Subi Kinyamatama kw'ebyo ebyava mu kulonda mu district y'e Rakai ye Grace Nalubega mu yali ategeereza kkooti nti ekifo ky'omubaka omukyalo wa district y'e Rakai Juliet Subi Kinyamatama yakirimu ng'asaze ensawo ekintu kkooti kye yagaana okukkiriziganya nakyo egamba nti Juliet Subi Kinyamatama ye yali awangudde mu mazima n'obwenkanya olw'okkooti n'eragira Nalubega okuliyirira Kinyamatama sente wabulanga okutuusa kati mukazi wa tuzimwe ku byampi nga n'abakulu mu kibiina kya NUP wadde ababaka abaayitamu tewaliwo n'omu agenda mu maaso kwenyegenya kuyambako ku mukyalo ono Grace Nalubega. Ndi muzukulu wa Gabunga Nsubuga Robati Erakai mu bwaka muswaga mu saza lya Ssaabasajja Kabaka erya Kkooki. Kunga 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 Nalubega kunga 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 Lubowa Sebina kunga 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 nakanja ku Max.